Omulungi atulaba nkwaniza nnyo nate mukadde kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Enkuba ekyagenda mu maaso n'okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebiwerako. Era we ziweredde essaawa 3 ez'enkya ya leero, Entebbe yabadde weziza millimeters 7.5. So ng'ate eyo mu Kitugumu babadde ziweze millimeters 5.3. Bwe tutunuulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ggwanga lyaffe mu biseera eby'okumakya, bitulaga nga ebitundu ebyo ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale obudde bubadde bwa kiddedde. So ng'ate mu biseera eby'olweggulo tulaba nga ebitundu ebyo ebiri mu bukiikaddyo bw'eggwanga lyaffe obudde bubadde bwa kinnyikaggobe. Byo ebifaananyi ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa bitulaga nga sseruwandulampewo asimbye ku guyanja ogwa Atlantika awamu ne sseruwandulampewo ku guyanja ogw'Ebuyindi zeeyongedde amaanyi era nga zisindika empeweevu okwolekera eggwanga lyaffe ekireetedde omukuubo gw'enkuba okubeera nga gusimbye mu bitundu by'eggwanga lyaffe. Katunulireko ku mbeera y'obudde nga bwe tugisuubira mu biseera eby'okumakya. Tusuubira ebitundu ebyo ebiri mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe okwo kussaako n'ebitundu ebyo ebiri mu Karamoja akasana okukeera okwaka. Olwo ebitundu by'eggwanga ebisigaddewo ebirala tusuubira nti nno wajja kubeerayo olunywankoko. Embeera eno esuubirwa okukyuka era olw'eggulu tusuubira ebbugumu eryawaggulu okutuukira ddala ku degrees 30 mu kitundu ekyo eky'ekkotido. Kampala n'emiriraano tusuubira ebbugumu okutuuka ku degrees 27. Ate olwo yo mu nsozi ez'e tusuubira ebbugumu okutuuka ku degrees 25. Bwe tutunuulira ebibuga ebimu ebiri ebunaayira, tutunuulira ekibuga nga Lagos okossaako ne Nairobi, tusuubirayo namutikwa w'enkuba ng'alimu n'okumyansamyansa okw'eggulu. So nga ebbugumu mu Cairo tulisuubira okutuuka ku degrees 40 era ng'ogunaayako eyo gunaazuukusa ne kawekwa eggangu. Ebyo bye tusobodde okugira mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera z'obudde nga tukolaganira wamu ne UBC TV. Ebisingako awo osobola okugenda ku mutimbagano gwa kompyuta nga bwe guli ku lutimbe gaggadde olwa UBC.